mwebali nyo kubanga mtu wa wanya ndoo zienze King Smith ananyi lugambo unakubayiru nonongai manyi muna mwole manyo kachagenda maso wana mguangale Uganda mwabayimbi wa mwabenja ulo side opposition ni wanawalaze mnu wa people power ate wali ya wanawalaze mnu siwa people power kwa gamba embele chagenda maso na ye kakutuse kwa kamulita nikena mwole gamba na mwleza manyi duanga Big Eye ama manyi duanga Ibrahim Mayanja onono nga vayi visele mwabega na ye wakana okubanga siwa chivina cha NRA mwilana laganti nino ye msajia people power era bantu wa people power ni wafayi nalani kwa kubanga wa msupportinga mungeri enja ule no mtegezachi baamu sasuli le nyumba ni baamu weleza sete mwene na wabida mwabida mwene umusajja ono weekend nyini katunaji kubaru kumuto ya vudeo na egata kumusajja kumchara manyidu anga Catherine kusasila era na mwene kila kwa walie wawe machinde nga ageza kwa kubira manejawe manyidu anga amina campaign era mwano ya vudeo na baeko ebigambo binji nyonyonyo bia yogeda uluwa vudeo na yogeda ya gambi entino ye abirongiinga eri NRM eri wakata sora kufayo wawula awagira Bobwine ngomu imbe asinga kichinchinga wadala chikoisa nyonga akabadi I don't know why wadala chikoisa nga akabadi naye tujja kwa tugenda maso matubitekele ekatha nikusasira yavudeyo nayo gira ata kunsonga za kamilioni na gamba muno kamilioni bwabanga awulira people power emutami emumye kadi yo kwesimba ku road mweya chaizo kula chichi mucho kachoka adheyo aje akomeweka yamuyimidaka akayimba ka pastor Bugembe akakomaweka chitawa kulindiride bwete wali wa people power wachuka uchusi akayimba kake kwa zichike yamuyimide na mugamba muno komaweka tufe tuli very open okubanga tu welcoming back into NRM tujja kuwa ebivulu tujja kuwa projects ezokola era wasinga dewala yako kamilion weekend ngakola kula ivunga ye mulugunya ngagamba singa kale save eri wa fejenali anoyebuza ku DP obako NRM atabadde bachebuza benja runenga kasuke nkulage kubigambo ya Catherine kusasira nga akubiriza omukulu Jose Kamilion natu seno mwega ya namgamba Kamilion kusaba obadde muganda wange tubadde mu entertainment industry munsike leo kuimba for a very long time why don't you just come back and wafe mu NRM tubanga tukula kula nye kitu necho no banga tukuwa ne campaign oshitegede kubanga tukukolera campaign tukukubira akalo oshitegede songa westo so kambi kulage ebya mwana mwala Catherine kusasira ne Big Eye nga ye wakana ate aba people power miyamo mikadi twandi bade ne answer yacho I am a member of the NRM. Tukuwagira twatukwaniriza okubera tojeje tuli baba akumye kadi ekiswaza nge jangu mu NRM twatukwaniriza ngaba NRM yesimbye kubanga abantu machinde yange mwekulide abantu abasinga mumanyi kulide mu machinde zalide mu machinde kulide mu machinde mvumbidwa mu machinde songa kati kwe gobo gabe walala ngatuna kaba waka obo oli azamanyiza abantu oba wamuluru bwa Amina si tuli kucha Amina na yinjagala kubagama tina abantu be waka tuino kubadizanga abantu ne yatenga sinza kubera kubasaba nte nakuzo mwino kulonda Amina mbasaba kwamba akuwa godiza bwatagaba aba kugamba omuntu atajukira batagaba so mbasaba abantu be machine nchaba sakira era nchaba weleza buli kimu kye bangambye ekibulamu nino kyongeramu kubanga nsibuka mu machinde mbere mu machinde sireba lwaki ekubole machinde ligana okubera nga kole nga wendi Amina nga wali sireba lwaki abantu be machinde workshop za machinde zibulamu ebintu ebyenjawulo nga wendi Amina nga wali mwoba president Museveni nga wali so mba saba mutu supporting eya tugenda kubanga tubengole ebintu ebyenjawulo yesaba. Okay, chine chibuzo chinzo kubacha njawulo ko chino chitakoze wano abayimbi bali mu byobufuzi Kamilion yesoro baba ebintu ebyenjawulo si NRM yo kasagala mucho tugabira NRM boka wabula buli kibiina kyonna because tulagala okuyimusa buli muvubuka yenna okubanti asobola okweyimirizaawo ng'omuntu ng'asobola okuyimirizaawo amakaage ye ng'omuntu tetuyawula mu bibiina oba oli wa DP oba oli wa NRM oba oli wa FDC batugaba ebintu bino tetwawulamu oba oli wa FDC oba oli wa NRM wabula tugaba okuyimusa abavubuka bonna mu Uganda okuba nti osobola okubaako ne kye wayimirizaawo ng'omuntu ate nga tusaggula kiki ekibulamu kye tuyinza okutegeera
kubanga okutegera si kwa buli muntu naye ffe baba tusinze ku ground tusobola okubanga tusobola okusaka kyemwetaaga abannamakindye bannawakiso bannakampala bannaki okuba tubayimusa nga abavubuka kikolanga kake ni kusasa presidential advisor kubanga omulimu gwange gwakuka ku ground kulaba kiki ekibulamu ekyetaagisa ekyetaagisa bana Uganda ekyetaagisa abavubuka okuba tubasobola okweyimirizaawo nga bo gwe mulimu gwa presidential advisor ekineetaagisa kubeera nti nno nsakira bana NRM bokka wabula ebibiina byonna kubanga Museveni akulembera ebibiina byonna oba wa DP oba wa NRM oba wa no oba wa FDC so kakati nze nga presidential advisor nzija ku ground okufindinga out bichi bana Uganda oba bavubuka bye beetaaga kati kana nka million mu NRM banga ngojeko kuba presidential advisor ndi muwagizi wa NRM ate buli muntu bamugamba okuwagira kyawagira tikulemesa obwoli wa NRM obwoli wa nope mu NRM twaniriza buli muntu lwa nsonga ffe tuli mu buyinza ngaba NRM omuntu nga bakumye card wenanga oliyo nga bakumye card mu nope jangu ffe singa Catherine kusaasira ekyo mukulembeze w'eggwanga yakinkwasizza jangu ondabe nga Catherine kusaasira wabakumye card tulabe engeri gye tuyinza okukuyambamu kubanga omuntu okuba ng'ogeze mu byobufuzi kitegeeza olina ky'oyagala ng'omuntu osakira lubuto lwe ng'omuntu so jangu ondabe nsobole okuba nga nsobola okukuyamba ng'omuntu n'okuba ng'osobola okweyimirizaawo kubanga ebyobufuzi buli omu akolera lubuto lwe ab'enjawulo sijja boogera mu kamera naye nga gye bali kubanga ebyobufuzi bigatta abantu bangi nnyo besobola kwasanguza mu kamera oba wa NUP oba wa FDC oba wa DP naye gye bali naye tefe mu NRM twaniriza buli muntu alina kyayongera ku muntu oba ku bantu aba bulijjo oba mu Makindye oba mu area gy'oli oba Koyima oba wa naye ffe kasobera ng'olina kyoyongera ku ggwanga tukwaniriza okubeera nti nno omuntu oyo olina ky'omuyamba ng'omuntu nze wempadde ebimba bwa Holding saawudde w'omukulembeze webadde antuma teyaŋŋambye kwawula kibiina wabula twagala kulaakulanya abavubuka abannayuganda kuba nti eggwanga lyaffe erina kye lyeyongerako aye n'abavubuka okuba tibalina bye bakola nga bo so tetwawula oba oli wa NRM oba oli wa NUP oba oli wa DP yagenze mu byobufuzi yensa abantu bamuwagire kuba mbakakasa nti Makindye tegenda kusigala kyekimu nze ndi kuluzza ate ngenda kulusakira njagala kubakakasa Makindye ngenda kugisakira okuba nti Makindye buli woyita waliwo chorus buli woyita waliwo ekyenjawulo mu Makindye twetaaga ebintu bitono nnyo so mbasaba mutuwagire tubeere nga tuli bumu ng'abannayuganda mbasaba tubeere bumu n'ekintu ekirala ekyantumiddwa ŋŋenda kugaba ebijimusa mu Uganda yonna Pulezidenti Museveni yampadde okugabira ebijimusa mu Uganda yonna okuba nti buli munnayuganda yeetaaga ebijimusa tukudde tuli mu bwankuba tulina okugaba ebijimusa mu Uganda yonna buli yeetaaga ebijimusa contact me in my office ŋŋenda kujja buli wamu w'oli neyanza byonna nga wabyogedde webiri abannayuganda yessaawa kati eno action time tewakyali bigambo okiwulira akaseera ka action time ebintu byonaonange mulaba nti advisor abitusitatira ku ground era tugenda kubanga eggwanga lyonna buli muntu beereeyo ng'olinze ngaokimanyi nti ogenda kufuna kyolina okufuna bwekitobwe kiri.